Okay, amanya Geoffrey tulya musima wano ku kkooti enkulu ey'e Kampala. Olunaku lwaleero tuzze mu maaso g'omulamuzi Michael Lugu okulaba nga tugenda oba nga tutandika mu maaso oba nga tugenda mu maaso n'omusango gwe baggulako baclients baffe babiri omuli Sipapa wewawo n'omukyala we. Buno bwe budde bwe tubale tulindirira. Singa tujjukira bulungi okuva mu kkooti ya wansi nga kyetubagamba kintu kimu, fayiro bagitwale mu kkooti enkulu. Naye kasita fayiro etuuse mu kkooti enkulu tuli ready n'okuwuliza omusango. Ekinnaku ekibaddewo ate omuwooleza wa gavumenti azze nga ye alaga akyasaba nnaku endala mu maaso olw'ensonga ye kennyini naye tali ready. Agamba yeetaaga okufotokopinga, yeetaaga okufuna obujulizi obulala n'ebigenderako. Naye tuli mu mwaka gumu n'ekitundu oba n'okusoba okuva we baba bakwata bombi okuva mu bitundu eby'enjawulo. Kati tosobola kutugamba mbu ate okyayagala oba okyasaba ebbanga eddala oba ekiseera ekirala okulaba nga bwetegeka. Naye ffe tuli bagumu era tumanyi Sipapa wewawo ne mukyala we tebalina kye baakola, tebazza kikolobero kyonna kyonna, kwenesa balina okuba nga balina wabweru. Of course sijja kubagamba nti bombi bali mu mbeera nnungi ku lw'ensonga tewali muntu ali mu ndaluzira oba ali mu Komera ng'ali mu mbeera nnungi. Bamisinga ffe abali wabweru, bamisinga famire zaabwe, n'ekisingira ddala obukulu singa obalaba babaawula bajja mu kkooti, babagatta bajja mu kkooti. Omukyala ali mu Komera lye n'omusajja ali mu Komera lye. Kati eyo famire nnamba oba ogyawuddemu ekyakkirizibwa nakyo mu mateeka. Naye tuli bagumu era tuli beekakafu nti leka bujulizi bonna babuleete tutokola nga tugenda mu maaso. Oba tebabulina then babayimbule mbagirawo. Omwana tebamutwalira ku lw'ensonga omwana tannabeera bulungi ate ng'eno wabweru yeewali eddagala, yeewali ku kimu ekyetakisa omwana okumukolako. Kanso olowooza kigendererwa ki ekiri emabega waakyo okubeera nga n'obudde buno tebannaba nnoonya bujulizi? Of course ekigendererwa ekisinga kiri kimu kyokka kyokka, kulaba nti Sipapa ne mukyala we basigalayo munda, kyetajja kukkiriza ku lw'ensonga kitunyomola eddembe erabo ery'obuntu. Naye tugenda kukirwanisa era tugenda kufuba okulaba ng'abiri tukomera mu kkooti ku kimu nga bwe bagambye bajja baba bakituwadde, tujja batutegeeza abantu bonna bonna naddala abo bawagizi ba Sipapa ne mukyala we kigenda okuddako. Owaki otegeezezzaako kkooti togenda kubeerawo ng'ennaku z'omwezi abiri, kigenda kubeera kijanga toliibwa? Of course mbadde ntegeeza kkooti tolo olunaku sigenda kubeerawo, naye kkooti ffe mu mateeka ye boosi oba ye alagira. Kkooti kyeragira kyogera nakyo. Programu ze mbadde nnanga abiri zonna ngenda zistoping okulaba nga mbeerawo mu kkooti olunaku olwo. Tusuubire ofuna obwenkanya omuzze mu kkooti? Of course obwenkanya obusinga buli nga Sipapa ne mukyala we nga bafulumye. Ku lw'ensonga tumanyi wakati wange ne baclients bange tumanyi tebalina kye baakola. Ekiwubalo kikutta eky'omwami. Awo si mwami wange, oyo mukwano gwange nnyo nnyo nnyo. Naye nga mwebali kubeererawo Sipapa. Ndasooka kwebaza mikwano gye gyonna egibeereddewo Sipapa mu mbeera yonna. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, talibeerabira. Mwebale kujja. Kkooti tulina okugoberera amateeka nti ensonga ze tuliko nnene. Era tulina okukkiriza tulinde kkooti olunaku lwetuwadde nga 2 mwezi guno. Era tusaba kkooti ekozese amazima eri Sipapa ne mukyala we. Tusaba ne President Museveni atunule mu nsonga ya mutabani we, kubanga oyo abadde muntu we nnyo, mukwano gwe. Mbadde sisuubira kuba nti asobola okubeera mu mbeera eno paka kati almost omwaka mulamba ne mukyala we. Abaana be bali bweru, tewali abalabirira. Wandyagadde kkooti era muze bwenkanya. Yes.
nezino ensonga zigwe omusajja asobole okuddayo alabirire famire ye ezo ziggwadde nabyo tukyala bikyakuleebuukanya ezizo nezinabitex olaba ino ensi teriiko bwannannyini ebintu ebimu twabimanyirira tewali nnyo kyamaanyi kyekutalabye mu nsi eno ebyamuzeeyo abitex bikyagenda mu maaso era tugenda kuba ndowooza kati byetuddako mu maaso awo balooya baffe bagenda kuba bawa information yeeyo naye nga tusabira ddala Sipapa ateebwe bakugamba ennyimba ze baakugana okuyimba oziyimbe mu byalo mu nkukutu ne kamera tozikiriza n'obusimu tobukkiriza bw'ofuna mudidi eno yakyaato bayagala mudidi gwe aleete contract mu bantu ebintu bya contract tebyali byakwogera aleete contract mu bantu muwe ekitiibwa nga muzeeyo abitex naye ng'ekiriwo njagezaako okulwanirira obwenkanya eri music wange n'obudde kubanga ekyo kyo sijja kikkiriza ne bwe banansinga seewuunya sijja kwewuunya ye Uganda yaffe gye tukola kyetulimu ye Uganda gye tulimu naye njagezaako nga nannyini nnyimba ekyoba omanya kyonna kyekiri kijja kuggwa era nsaba nnyo muzeeyo abitex agira anoonyeza kasente agira akanoonya kubako nja keetaaga mu maaso awo si mu bubi otegeeza ki ajja kitegeera ye obudde bukyaliwo ye sooti nga anoonye kasente akawera omubanja akijja laba ekinaddako ekooti ejja kulaga oba manja oba si banja oba ye mukyamu oba nze mukyamu mu bigambo byayagala ye mwetondera senga ogenda n'ofukamya n'omwetondera ayinza okusomera nga nakola ki okwetonda ku ki okola bye yali ayagala nkole ebitali mu contract oba okwetonda mu ki kikyotegeeza mu yebagambye neetondere ki emisango giwamuzzaako misango ki gye yabagamba ebyokuyimba nga takulagidde n'okwata ebikulu nga temwogerezeganyizako naye tekisoboka ebyo bigambo ng'omuntu nga ye ne waliyo empapula ze twasayininga mu mateeka ezaaliko balooya emikono gye ng'ate tewali yasayininga nga byabuwaze so kati ebyo bye bijjo empapula ze zijja okwogera si bigambo okitegeera mukwano just kyenyagala ngenda kuddamu neebaza abantu ababeereddewo Sipapa mu mbeera yonna mwebale nnyo mwebalire ddala bannamawulire mwenna Serena wangi nga weweebaza akabeereddewo Sipapa katono nnyo bwe tukuleka wange omuyimbi twetukyawulira ng'ofulumya music wa mwaka gujja abawagizi bange bamanyi omuntu gwe baawagira nti muntu wa bizibu bagumu nnyo era bajja kugumira ddala ne kino kijja kukola ki kijja kuggwa si kyo ekisoose mu bintu bye tuyiseemu tuli bagumu nnyo mikwano ese baagala wa buzibu Nasaundi anatumazaako.